Zulam. Zulam, as one of China has Zulam as next place. As usual, Zuma Kakanda, the Annie Bugibu guide, a guide that you know more about. Picture the program Zula Amazmono, China Pazula Amazima Express. So, double inch for a video. Avantavali Oman, Avantavali Abu Dhabi, Avantavali Qatar, Avantavali Jordan, Avantavali Kuwait. I love you so much. Avantavali Bahrain. I love you so much. Wherever you watch us from, Avantavali Kenya, Napila Sana, Avantavali Tanzania, Shikamo. Avali Rwanda mumejute, avali Burundi, ora honyawe. Ah, yaman, yaman. Beautiful ladies, very, very beautiful ladies from South Sudan. South Sudan. Simani, I don't know whether they use Arabic. Wana wabakozesa alulimi lingo la Arabic ingaba aba Northern aba Sudan yomu mambuka wa ruyo Sudan ya Bashir Simanyi na ye mwena mwena wa nalulunji wa South Sudan mbagala nyo abadinka mbagala nyo mbagala beautiful ladies from Budinka abadinka Mteso kula ya singo kwa gala nya babadinka wakaza wababa waaa wabakinga wadugavu ii deki ataranyo bagala wo deni abaduwa then northern guys abateso ebia ibo e jok wakara mojo etamit yaman netetolola when you go there to the eastern asamia mubola sina mbada hamuno mwebalo kubanga muhole mirimu mbada hamuno muno ese Ayaman. So that's where we are. Program Zula Mazima na kuchana ya Zula Mazima Express. Yolo alero njogerechi no nyabe mfumolo alero nga sivalama. Okay, one thing I can say is Narisio Zayozangako Edrisa Musuza Kana Kambata Kana Kambata Mpiso Teyesi Gamwa Kana Kambata Edrisa Musuza Mpiso Teyesi Gamwa Chinya Champisi Agogono Manya Gagewe Mungu za lwachi muhita manyago. Manye songa lwachi muhita manyago. Na imo njini njini ya manye songa lwachi muhita manyago. Kinyo cha mpisi. Otherwise, muyoza yoza angako na ye. Muyoza yoza. Nti. Ekula liya presidential advisor. Wadewa presidential advisor. Wadi. Museve ni vahina na eva. Teri ya muwabu inza. Because ye linyari. Teri ya muwabula. Nge linyari ya berigamba. Ntino. Tihawaburwa. Tihawaburwa kati gwa uli roti erinya tihawaburwa no gamba go gendo muwabula ngato uli derinya tihawaburwa no gamba uli presidential advisor wate wahawaburwa atawaburwa so but nkuyoza yoza bagamba teri obukulembeze obutava eri Katonda hope nebuno bwava eri Katonda era sisobola kubusa because sina kimanyi oba bwava eri Katonda oba neda but I hope teri bukulembeze mutavi eri Katonda ate yamanyi okusinzira gy'ovudde ne history wo omuntu batakusanyukirako ndoza aba ayina omutima omubi whatever it is nzisagala kumanya sigata politics mumikisa no way whatever it is Edrisa Musuza I'm happy for you weba alikutuka kukule yo manyo muntu atuka kukula because of plan omukisaguto meroyo eyetegese omukisaguto meroyo eyetegese so I hope wa Edrisa Musuza ye positioninga bulungi nyo ne yetegeka najanga abale ekintu kye namanya ntino waluwe njawulo wakati w'omuyimbi ne minister naga nasula w'omuyimbi nagena ne minister. Whatever it is, God was planning him for something. I believe that those were God's plan. No muhimbi na ina amanyanti, kati waluo kuleko muhimbi, no gena ne doctor, nga doctor yeo abajabutanda.
whatever it is, because God is planning and I will be positioning our phone a day. But I'm happy for you, Edris Amsuza. Nae, many band was a Oksege Jerigamu Yang so that to our whole because I think Gono Gwemulembe. Gwenda bideko ba because ngamba mulembe gwe disa msuza because gwenda ba ya linga bakule abayi bisimanyo baba ina bakulembeze I don't know baba ina bakulembeze oba okay artist bonane kababere bana katemba kababere bani simanyo baba ina bakulembeze naye I may hope that edi disa msuza yo mku bakulembeze baba yimbi if I'm not mistaken naye ndoza ku mulembe guno kwenda bidda abantu abayimbi abasinga okubeera nga sasa kwa kwa sanyo chigambo chili because mwina baina ba walizivangi na ye oba simanyi cause chakula zana sigena mubivulu in fact uchanga nkula ninenka na wet siri nyanga kwa kuchivulu chomu imbi muna Uganda uchanga nkula ninenka na kujine niyaka jemina sigenda nga kwa kuchivulu chomuna chomu imbi muna Uganda na ye kwenda bebintu ku social media engeri abayimbi na ddala abakyala bwe bambalamu n'ensaasira abaana abagenda mu bivvulu ne babakunamira kati bamu abatera okubeera kumpi okyobola bane VIP VIP abantu like abayingira mu VIP z'ebivvulu tebakyajja zibeera empty omuyimbi abeerera ddala bwerere n'akunama n'afuuyira abantu abali okumpi bajja balidde ebijanjalo balidde Rolex batambuza bigere nfufe bakubye paka mu bisambi naye n'abeera ng'akunama bw'afuuwa bw'afuuyira abantu abali awo bw'afuuwa ebiyimbi biri eyo tebinaava enkwawanzirugavu naye edili simanyi ne ministry ya ethics na ye yafa tutatetu ina ba ministry of ethics and integrity tumuina kwa gamba Uganda soko tunulirebi ebiyimba byebayimba omuyimbi najira dala ku stage nga ali bute ayimba de butimba na yenga obubina bulinga bwe bakuba empiso ze ntego na bulina mwa mavunya gali begati kati mbulira omuntu eyaguza ettebo nga 2 million ate bimanyi okuva eri ku stage ne bitandika okujja nga bitambula n'akazindalo byekulukunya omuyimbi owo omuntu owobuvunaanyizibwa ng'asasudde ettebo ye bwagenda okutolerating that kind of nonsense ng'omujja muwunya olusu temwekubye na Jordan mujja muwunya olusu enkwawaziwunya mutambuza bigere muli eri mwekubye makeup nga mupa kuka makeup ebyarayisi biwunya kati buli muyimbi ayagala akole ekintu enkye bamukube however oba kibi oba kirungi ayagala trending naye singa mumanyi tino mwakula bubi kati n'osaasira buno obuvubuka obubeera ku stage awo kumpi ne buno bublogo oba bukutte kamera nga bwagala bubeere babukunamira bujja kufa obunaku omukazi akulaza akabina akaddugavu akukunamidde okuva show etandise naye nga nawe oli mu kamera bw'ozuuminga mbu oyagala kulaga abantu footage naye nga bakukunamira onaafuna dissente abo abantu bonna bagenda mu bivvulu tebasobola kufuna ssente nabo boyagala otya bikunama bwe bifuuwa kati nowe kuma abayimbi abakulembeze you know that's why music industry kati njagala tuweyinge oŋŋambe no music kati saawa zino bwe kugamba luyimba ki oluliko luyimba ki kubagamba nno kati buli nsi mu Africa epresenting oluyimba lumulumu olusobola obbakiikirira nga ttiimu bwe zikiikirira ensi mu African Cup of Nation luyimba kiriwo wa bannayuganda lwe tuwaayo okay, mu myaka ebiri kino industry producinze muyimbi ky'omunene gwe tugamba katono muyimbi industry at least okulaga mbu industry ekula eproduciza omuyimbi bw'ati
because industry ino kuberanga academy yompira nti at least timu mwaka gumobe bibi tula banno musambi omwa vudde yo musambi omwa vudde ya asukulumi sazi no muimbi chi lulina laba kana akavuka kagenze wa president wa NUP roba chagulani imagine ugenze wa mtu atacha ali muimbi kati ali politician nti gwe tusubira nti however much nobo bat okiriziganya na imu byobufuzo banedda olaba nti na sukulumye ko kubayimbi abalala ninga simanyi kine simanyi luno ngalo njukube nyama simanyi njukube nyama ali mubimbira muba ugenze ulimu kuuza ne priranga nange nswadde nalaba ka clip ali mukuyimbira bobweni simanyi luno lugalo ndukube nyama mbo ndukube na ye who comes out ani avayo na advising abavubuka bano ani avayo na advising abayimbi bana abato ani avayo na agamba abayimbi bano nno kino chemukola kibi kebere UCC kebere ki ebiyimba byonna byabuwemu abayimbi bambala bubi nenga those are the people you are abana bamwe batunulide those are the people abana bamwe bali mukola munyimba zabwe challenges. Those are the people amana ba mwevali mukola mu challenges inti walu chine chikwala chine laba simanyi win wa mami chi banai bi unya bizo kusiteji bi unya ninga mwagala ensi mulowooza mbu ensi mwe mutunuulidde byabufuzi byabufuzi n'ebintu ebito ebiri mukutta ensi generations birala nnyo n'otunuulira abayimbi betwawanga ekitiibwa n'ogamba ha bannanga omuyimbi gundi okumusisinkana waliwo abayimbi betwalinga betunga nga weebuuza n'okwebuuza oba muntu oba malayika oba kintu kirala nga tokkiriza na muba muntu nga weegomba olunaku lw'olina oba oli mulaba oba mu supermarket oba lw'oli musisinkanako omukwatako ogambe bannanga ono muntu oba nedda naye kati obiraba bisiiba ku tikitooko n'olaba omuyimbi gw'olaba w'obuvunaanyizibwa basaha ali ku tikitooko n'omuntu omuli ali awo tategeera ali mu kweshoninga ali mu muvuma ali mu kumubuuza kino baddiŋŋana baekisitenyika kati omuntu anaakuwadde ekitiibwa n'omuwagizi w'abadde eri ng'akwegomba ng'alowooza oluwanjawulo ng'alowooza gwe tosobya ng'alowooza oli kikala nga ne bw'oba okoze ekivulu ayagala just ajje waakiri akulabeko live tekyayina nsonga lwaki ajja because akulaba bulijjo ku tikitook azudde obunafu bwo olina ekintu tekiyina kyekiruuzinga kiri mu kukweshoninga kikubuuza kikuvuma kikutyoboola naawe obuuseeko weya oyogedde kino oyogedde buli muntu azudde obunafu bwo. You will never find, that's why in Uganda we don't have celebrities, we have popular people, tuna people who are very common. Just sang ulaba nikabere Chris Brown yunge ateko nebo banga bawagizi babagenda musigana nagamba okwekubya nange ekifaananyi dollar bweziti just a fun to take a pic with Chris Brown dollar bweziti toje sanga kababiri bani kali baba na bayimbi bomwagala okwefananyiza bala Lady Gaga bani you will never kabe kabere ka Selena Gomez you will never find her mbu ali ku TikTok mbu ali n'abawagizi mbu bali mu exchange nga kino na kiri. Where are your managers? Where abantu bano be mulowooza nti bamaneja bamwe bahandola bamwe? Akkiriza otya omuyimbi gw'olowooza nti omuyimbi munene ogenda ku TikTok n'atandika okuwanyisiganya ebigambo ne bamulowooza mu bawagizi? That is nonsense. Muli buli wamu utikitoko simanyi kitabu kibu ku street mu muli ko mu butale mu muli mu chovula abantu tebachaina interest kati mutanse na kuyambula mwagala kula bintu byabwe munosanga oli nzabanange nze nali sirabanga ko nabasawo bekigana nga bali ku TikTok utwatyanga abasamize ngo gamba ha oli gundi musamize ngo mutya no genda yunga ne bagamba gali amaka ha muli wali wasawali nga ekyalo kyonna kitya gundi oyo yatula kempoze ekikagundi gundi oyo nga bamutya tomalaga mulabalaba
iranga bagamba banange kyalo gundi bababbi babbye bagenda kuleeta omusawo gundi mwena mwena mukankana ha n'omubbi ayogera tekinaja nikati abasamize be Uganda beyita abasawo abakulu abakulu abasawo babeera ku zi TikTok kwe basawulira n'omuzagenda ku TikTok eno TikTok n'abagamba bannaye atimanyi mulina abagenda okunyiiga but that is the reality. Bandi mugenda kusiba amatama mugambe umalo ayogedde ku bantu baffe sirina muntu gwenjogeddeko naye era nga nina benjogeddeko oba kikuluma kikulume toyina kyogenda kunkola but that is the reality because abantu abo mwena mwena abaana bamwe bebatunuulidde those are the people abaana bamwe bebakolamu challenges those are the people kati gwe tebereza omuyimbi ayambala obwereere omwana wo gwe oluyimba lwagenda okukolamu challenge omwana wo bwe mwira because nsiba ndaba obwana obuwala obutototo walukano kenda bakali na umaru by the wali friend wange akubana kugoba ne grace can na wango ba mwenda mulundi kumusagala kumana ne wali chali wange na dala mu covid yeri mu covid ya wali nyo chali wange nini na yuli na akana kei sabulenzi kei simanyi kalenzi kei sakawala na inga na wali simanyi mkaga anko wange na anko wange na kanga weke mola simanyi nawe olimu embeera kati oyo omwana omugayidinga ddi oyo simanyi aniani ye Henry Mwangi gakakana leke mola kalinga kale kakasimanyi kabala leke mola naye nga Henry Mwangi naye simanyi kakati ono omwana nzikiriza nti waliwo abantu abali ekikula bwekiti guna olwo abaana bo bali bukikula ngekyo bulwaki toli kikula ngekyo bobanga okkiriza abantu bwe batewali ekikula ngekyo bulwaki abaana bote bali kikula ekyo naye nga bwakana wekanyenyewe kati naye nga kalenzi naye nga wakagulira sweet naye nga wali mu motoka naye nga kana katote kanaweza na miaka 10 na 16 naye nga oli nako mufo kyokukwata kibooko okayiseemu waya okambula okayira amazzi ga friji nga ganyongogoka kuba ekibooko okuva emisana ekiro naye nga otambula nako mu motoka kati oyo nze ne bwebampa nga nze LOC w'ekyalo nyinza obbattamu mbakuba kibooko ne mbambulawo ku State Square ne mbakubirawo kibooko naye nga beemuula byebintu byemulaga ku tikusyo abantu abaana bye balaba abaana bye beekoppa omwana kati naye atandika okulowooza nno bwe neeyisa kikazi wenja okutraininga bweneeyisa bwentu bweneeyambula wenja okutraininga because abaana bye balaba mwe mubibuusa amaaso ne mugamba ekyo tekirina mugaso naye nga abaana bye balaba mbakakasa the generation is dying mwemu emyaka egi ekintu kigenda wetugenda okusobola nga tetukyasobola kikontrolinga abakazi be bagendanga mu kuzaala gumba kati abasajja be bagenda obagenda ogenda obalaba wali mu malwaliro bagenze basala nseke butazaala abasajja be bafuuka abakazi be basale enseke sebu baleme kuzaala the generation is dying completely. Abasajja bali mu kufuuka bakazi completely. Nimwe mubibise mu mutu bwabyogera kwa ababaleke naawe abokasita babasi baana bange kakasita bina biki ebikazi yiyambula kati ekiyimbi bwe kiba kyeyambula lwaki mukiwagira atugenda mushoya leero njogedde bingi naye ebyo bisinga n'omugaso biba bisinga ne show because those are the things that are making up our country. Bintu bingi nnyo ebiri mu kwonoona ensi yaffe nga tuluddeko n'ebyobwobufuzi abo abantu abasiba bakunama Katonda yasikiriza omulembe mulamba ogwa Sodoma na Gomola naye ne tulaba omuntu ng'ali mu kwemola n'akaana akaana keeyisa kikazi nga kasakalenzi naye ne tukuba engalo ne tugamba mbu naye akakoza training ne tulaba abantu beyambula ogwo omulembe kati Katonda anaatuwatya emikisa mu nsi omuntu awagira ekyo ovuddeyo owagira ekintu omuntu Katonda anaakuwaddika kubeera emikisa ng'osaba buli lunaku trust me ono nti ebyo byebintu ebiri mu kutta ensi
Insiza bazungu ziri mwe embere tategerekekeje nizira simanyi bichi simanyi omuyaga simanyi earthquake bichi because of ebintu byakole ebyo byetulowooza mbu simanyi bawagira kino simanyi bo bali free okulya bisiaga kulya okay okulya ko kino kiri okay oembo okweba kako kiri okay embizo okukozesa kiri okay n'enswero okukozesa kiri okay obawe basa n'ekyenyanja kiri okay. That's why mumbalabanga bali obulungi naye kyebaggwamu buli kibi kyonna kitandikira waabwe Katonda ababonyabonya emisana n'ekiro naye naffe gwe mulembe gwetwekopya aa ekyo kiri fine ekyo kiri fine ne tukiraba ne tukitrendingisa naye bannange mwakola embeera nga siinamu naye neweerako pulezidenti wadde omwezi gumu munnettira bennyini mugamba aa munnettira. Katugenda mu sho tuyina mwana muwala ono alina ebizibu bye akaaba agamba nti ebintu ebimukozesa bimugo bimulula bubi naye nga alumiriza maama we ne taata we okuba nga balina kye bamanyi ku bintu ebimuluma njogedde nyo luli but it's worth gwe atawo awulira nti toyagala bye jogera you are free to go saagala sikusibyanoolisapasooliwaddemu ogenda n'olaba bikatemba oba biki ku sho endala naye n'ogwa mu bizibu n'onkubira essimu lwe nkuwalabula n'enkuvuma n'ojjukira ate ne wejjusa ng'ojjukira ebigambo byange byemba nayogera. Let's go in the show video z'omwana muwala tonotono bweziti bwannyonyola mu buvidiyo bwe agezaako okunyonyola bati bwayogera kulukuba lugenzi oyo taata kwegajjidde njaba nyaba esaawe n'onamuntama ndikukyeyo embeera yange yeyo taata nsiima mu masiga nsula mu masiga lw'omwana wange ekindiko kirondoola n'omwana wange taata njaba nyasasula sente taata nyamba nyamba okwana wange atakubesa nyugaze nyina nyamba kyeta. Kemanya gange bampita suubi esita kiyaga kuluma nga weka gwensigazaamu essuubi munaye nyamba kuba biganye kuluma ntambudde ekimala naye biganye nina n'ebinsisimula ekintu nekikukwata n'osisimuka omulundi gumu n'owulira nga bikutambula omubiri bikuyingira kuluma lujaba nyamba munaye mukuluma nkwegayiridde kuba ku kyayo gyendi wala mudumu gyendi wala nze buli kimu nkikoze ntambudde kati nsigazisa ggwe kale nze ne bwe nfa naye nyambira omwana wange omwana wange kasi sibuka ekiro kanyabonekakawa kuluma lukweganyidde tonyiga tonyombesa naye bulumi bwe mpita musaawa eno kuluma lunina n'ekintambula mu mutwe n'omwana wange waliwo ennaku ezo taata we yamusaba n'agendako naye ewaabwe naye olwamukomyawo omwana wange n'atandika obwobwamuka ekiro nga bwakaaba taata simanyi kiriwo kati naye obulamu bwange nze mpulira buutamye nze mukulumalu sirina muntu gwe ŋŋamba nti ono simuwadde muntu ne bwansaba ng'akennina muwa ne neerekereza naye taata banjabulira ne banneefuulira kulumalu taasa ndabye bandibawo taasa taata nzeera nkugoberera nnyo soobyana nkujja kunnyamba kulumalu nyambira akaana kange nze ne bwe nfiira ku kyeyo naye nyambira akaana kange kyenjagala wabewe nkolagana ne taata waako waba mukazi nga yabikola bino taata nyamba nsiina gwe nasobya bannange kulumalu nkimanyi ne mamu wange saawe n'olwokuba nfaako
n'okubeera n'omwana wange olw'okuba kimanyi ndi kukyeyonkola. Nfuna kukasente, ngenda kufuna kukasente naye ebyo teyandibikoze. Kuba mama wange y'omu ku bantu abannangiranga ennugu, n'atukana nga namugendera mu ssabo. Kulumbalu nkwegayiridde, nkulabye oyambye bangi. Nze kulumbalu nina ne be neesigisa ssente zange, olina kugamba nakugamba gyeddeeta ssente ngenda ngugulira efuriji naazirya. Natadamuya natafuna mukapatsonyi nemukubira essimu takwata. Nawola omuntu n'omwegayira n'akumenyeranga bumenyezi, ngenda okwala ssente bwezityo zikwise mu ngalo nga tolina kyozikoze. Kulumbalu ekintu kyentambula mu bigere, kyentambula mu bigere nempuya nga alina ekizito ekiri mu bigere oba kyenyambadde, oba nga gayambadde engatto enzito. Bwe bulumi bwe mpita mu taata wange, njagala nange bwe mba ku kyeyo nkole nkole kulaakulana, ensente zange tezimpita mu ngalo, taata nyamba. Kulumbalu atandika 2:00 najja kukyeyokola okole Saudi. Saawa eno ndi Jordan naye wali nali Saudi. Nenkola 2 nengimalako. Wenali nkola waliwo abaneewolankako ssente baganda bange n'abamu ku mikwano. Ne bwe naddayo kulumbalu bwe naddayo nali sirina mwana by then. Nengamba okuddayo kukyeyoka mmale okuzaala ku mwana. Kulumbalu embeera yange awo yatandikira nga bannange be nawula ssente tebaagala kunsasula. Abamu wenababbiranga muntu nga bansasula mu butundutundu. Kulumbalu ssente zonna zenakola ku kyeyo bwezityo zaafa ttoke. Simanyina gye zaalaga, sisobola kulimba nti kino kyenakolamu. Nezaala omwana wange last year oba guno omwaka yakaweza emyaka omu mwaka gumu. Kati mpadde mufumbo mukulumbalu nga bwambiriko kuba mama wange omusajja yali tamwagadde mbu okuvubuka muyaayo omuvubuka mwenzi. Mbadde mukukaaba naye nga mukulumbalu mbadde nfumbira mu bugobi nga n'omusajja yengeni yakweisaamu amaaso. Kati lwatuuka olunaku omusajja nali nkuteka ewaka nga ngenze luweera okukyayira bataata wange. Stepma gange yali mulwadde, nali nkyali omusajja n'ataaka okupeeza meseji nga bwanvuma mulogo gwe biki biki. Ali mwenzi nnyo, wanimbye ogenda wammwe ate nga sikyolaga oli mwenzi. Ne mugamba ndi waka ate nga naye akimanyi, ne neebuuza ekyali ku mutwe gw'omusajja wange. Yampeeza meseji nnyingi ne siddamu. Era ebigambo byali bingi ebiseera ebyo. Amazika gaali mangi nga ne be mpita abange ne mama wange yennyini mukulumbalu. Faini mama wange yanzaalira gwe nalekera omwana naye naye atuuka ekiseera n'abanga atanzaala. Nankola ebikolobero mukulumbalu. Kati bwe nadda mu bufumbo omusajja n'abanga eyaliko ekintu ekyamuliko nekimwamuka n'agamba kulikaayo bali batya abalwadde biki biki. Saayomba naye kubeera baali bagambye toyomba naye. Abamu be nabuulirako netubeerawo netubeerawo ebbanga ttono. Omusajja n'atandika wavumya maama wange, wavumya ba famire yaffe biki biki. N'akyankalana nengezaako munyonyola omusajja n'alemerako. Bwe tutyo ne twawukana nenzira ewa nnyabo.
mukude wanyabo nengola kubyo kugende wero naye mukulu omalu nabe bibadde byagaana byasiba tewabaawo mukyala ngamba ngenda kusabirako mukyala oyo nenzikiriza nasabirako nabiyitamu nenzija naye mukulu omalu empeera yange sinungi mukulu omumala omusajja wange abadde akyayagala omwana we ngamukima ewaka namutwalako nabeerako naye ngafanagula ebintu nabiweereza naye tumaze ebbanga kati bwekisinka bbiri nga tumuweereza mumeseji tumugamba omwana mulwadde tafaayo taddamu mumeseji nebwazibuliriza taziddamu akitegeeza nti n'omwana ebingoberera byamukutte ekirala mukulu omumala nze ndootagasota ndoota ebintu byesimanyi ndoota amalaalo ndoota bisota ndoota ebintu ebibi emikanga nina ebintambula mu bigere mukulu omumala nina ekintambula mu bigere nekinkwata ebigere wali alinga wengamba abantu abansingako nga bagamba obakyebikiro naye kati mukulu omumala kisuse obulungi nina bulungi taata nekutya byonaye amazike gampitamu nakajja nakaweza wiiki ebbiri zokka naye obulamu bwe bwe ndimu taata samanyambi wegwesigaza munange tonkoowa tonyombesa taata amazika ge gantusiza ku kino ezandi lyange erinda ebukkanya taata nyamba mutaayi kuluumalu nze taata wange takyayagala namanya okay nga bwawulidde mu vidiyo ezo omwana muwala oyo ali mu maziga akaala so nabadde si nabadde sitegera bulungi nyo because video ze akaba bukabi ne mulagamba alekerawo soko ku recordinga tugende mu audio anyinyonyole mu audio ekizibu exactly bizibu ki so this is how she told me ebizibu bye nengeza ko mubuuza lwaki wanyinyola hello hello jyebaleko nyabo kale sebu naye jyebaleko mwamanya go gwane bantuta suubi Esther Kiyaga kati nyonyonyola buli kimu kyonna byonyonyodde mu vidiyo sibitegeera bulungi ku vidiyo butono ate sibitegeera buzibu atandika ki ekizate nyonyola buli kimu kaakati kanviire ddala mu buto bwange nali mu siniya tu muganda wange yalina olumbe olukirizibwa okuba nti gaali magini era yafa nga ndi mu siniya tu yaliani kati bwe yafaolugene empola yaliani bamuyita mwanyina ze baali bamuyita Kizito Ezra nga ye mukulu wo nga ye muto wange baali batuzaala babiri mu maama ne taata lombe lwaki mwali muluyita magini lwamulumanga lutya nga bimukwata nebimusika nebimutuga nabimbejo nga si nsimbu anedda tezaali nsimbu kuba yagamba nga yasooka nga laba kintu kyeru kati bwe yafa olumbolo ne lukwata lwamuta alina emyaka emeka yali alina emyaka 14 nga gwoyina emeka nze nali nina emyaka 17 kati ate wagambye yali mukulu wo yali muto wange ng'onsinga emyaka almost 3 iye kati bwe yafa ebintu ebyatandika okugootaanira nasomanga naye nga nzikya ndaba abantu ndaba amalaalo bazadde bo tebaaliwo by that time tebatambuzaako si brother wo bamutambu kale we twaviire wa bataata balokole
naye mama bali bayawukana kati mama we yagira okutaasa obulamu Tata oyo yali tata oyo yali. obulamu taata wange bamuyita Kiyaga Robert yali mulokole nnyo pasta alina ne chache Nakaseke kati we bagira batandika okutaasa obulamu mama wange twamufunira kuba baali bayawukana emyaka nga 8 emabega nga mubeera ne taata nga tubeera ne taata wa jjajja na senga kati taata ye mulokole nga lwaki tasomera majina emigagenda ngate pasta mulamba ye yakwatanga muzingonyo n'akupa omwana muzingonyo nga mukuba omwana lwaki nga bimukutta oba nga bamanyi yeekoza nze simanyi kati bwe yafa ekintu ekyo ne kidda ku nze olwo olumbe ne lutandika okunkuba nange kati maama wange n'antambuza nga lukukutte lutya ng'era nange ndaba ekintu ne kijja ne kitandika okuntuga naye nga brother we yali talumukutaluna nga brother we ng'aluyina nga gwe talunakukwata brother we yali ng'akyaliwo iye kati bwe yafa gwe ne luyoka luddako gwe iye ng'olaba ki exactly nga ndaba muntu mweru omweru omuzungu oba ayambadde ebyeru nga ayambadde ebyeru kati mama n'antambuza waliweyo ng'omuntu mukazi musajja nga sitegeera oba mukazi oba musajja nga siraba feesi ne bantwala eyeyiganga waliwo omusajja ali mu Tanzania n'ankwatako ekyo ekintu era olwakikwata n'afa naafa olwo olunaku oba wayita ebbanga wayitawo ebbanga ttono ne babagamba yafa kati nzizire mbonabona n'embeera kati nga bamu bagamba ndiko olutwe ng'omuntu akuwaayiriza ekintu n'ekikukwatirako ne mpitanga abange nze taata wange yankyawa mukulu w'omalu taata wange tanjagala lwaki simanyi taata wange tanjagala niwe olikola ebirungi taata wange tanjagala kiki wali omubuuzizaako lwatu taata lwaki tonjagala mukambwe sisobola mubuuza yali takwagala kuva mu buto oba yalwakira ku makya n'akukyawa anti byali bitya njagala mmanye buli kimu era okuva mu buto yatulangiranga we twalinga ne mwanyi nazaawe waka kuba twabeeranga ne step mother waffe ng'atulangira n'agamba mwenewe mufa ndifuna abaana abalala bwatyo nga tatutwagala kiri awo kati maama wange n'agamba step mother waffe yeyata muto wange mwanyinaze kati nze saakikkiriza kale engeri gyali nti nze simulabamu bintu ebyo byakweraguzalaguza naye simanyi maama wo n'abigamba maama wo nga n'abyogerera wa ng'abigamba mmwe ne mulumbe byali abantu bonna nga babimanyi nti mukakitaffe yeyatta lwakuba nze namudifendinga ne kulumbe namudifendinga kakati okupanga ne program bwange tebubanga bulungi bwali nga nina obulamu obweyagaza omuntu akusanga n'akuba ku ssente nze sikyayina eyo chansi ne bwenkola nze najje Saudi n'enkola mukulu w'omalu emyaka ebiri ate nga nagimalako ng'emyezi egyasemba yawo nali nfuna kakadde oli wakati mukulu w'omalu sirina kyenabagawo nti kyekino ndi Jordan sirina kye nalagawo nti kyekino nga ne be nnawola ssente nga tebaagala kunsasula omuntu wamufiira mu buntu bwe wawola obukadde obu yatandika kuwaako 250 bw'atyo abamu baazinyimira ddala
kati mpulidde oku mu video kaaba simanyinze ne bwe nfa naye omwana wange kiki kyolowooza ekigenda okutta mwana wange ne bw'asigalawo sibitegeera oluma lubirowoozo mbadde mufumbo obufumbo bwagwawe butyo nga sibitegedde omusajja yabaca ku maca n'atandika okwecyankula ate bangambye ebigambo wavuma maama wange wavuma famire yange nengezaako munyonyola omusajja agaana okitegeera ne twawukana nenzira ewa mmange kati omusajja abadde akwatagana n'omwana ng'oluusi aba ayagala okulaba ku mwana kati n'ekyo kyaweddewo juzi maama wange yamukubira essimu ng'omwana mulwadde teyagikwata naye yamuweereza message ku whatsapp yaziwuliriza teyadda mpaka na kati yamutwalako ewaabwe wali nga akyamunona naye olunaku lwe yakomawo omwana n'asisimuka mu tulo n'akaaba ng'alinga ekintu gwekikutte kati simanyi nkuluma lunze nina ekintu ekinkwata mu bigere nembanga oba ayambadde engatta enzito ndoota emisota n'amalaalo ongambye olina ekikutambula mu lubuto mubudde mu vidiyo ngamba olina ekikutambula simanyi mutoto ne mu mutwe ebyo byatandika ddi bimaze ebbanga era oluvannyuma emabegako awo bwe nali mu bufumbo naloota ng'eddagala banyiridde eddagala ku mulyango eddagala lyonna nga libunyeewaka wonna eddagala ery'omusabo nga libunyeewaka wonna waayita ebbanga tono ne ndoota omusoto omunene kati bwe naloota ogwo omusoto omunene waayita ennaku bbiri ng'eryo dduwaya jjajja wange ey'okumusabira omugenzi kuduwa okusaagenda naye aba famire baayogera ebigambo bingi ne baasibako ebigambo omwana oyo mulogo nze mukuluma lusiroga nga kukeera sibikikola lwaki baakuyita omulogo waliwo muganda wange bamaama baffe ba luganda gwe nawola ssente nga ndi e Saudi yankubira muwole ssente atandike bizinesi kati wenna ddayo Uganda ne musaba ssente na nga mbuzaabuza nga tayagala kumpa ssente zange kati lwali lumu nange ne mugamba mpola ku ssente nampola neŋŋaano zimudiza nembako gwe ngamba ne mugamba Mariam yampoze ssente ze naye sigenda zimudiza kuba ye yeerabidde ebbanja lye namuwola nga ndi Saudi awo weewaava olutalo ne banga lwaki ŋŋaana okuddiza oli ssente ze ate nga nze beerabidde nti nze namuwola ezange yagaana ozinziriza era ebigambo byali bingi okuva ne tuwolo tetukwatagana kaakatizo kyembuuza ewamwe lwaki ebintu bino bikwata mmwe bobolooza biva ku ki lwaki ewamwe muyinayooko ebintu bikigwe ba wali owuliddeko ki lumalo ewaffe kuba tuli beeruweerobo wafayeri ekika kyange naye jjajja mbu baalina amasabo edda naye jjajjange yalokoka wakyaki omu uganda bebeyita abalokola abazuukufu kati amasabo ago tebakyasamira kati abamu bagamba ebyo ebintu era ewaffe abafa tebafa nti oba afudde siriimu oba afudde accident omuntu bamutwala mu ddwaliro nga gwamu omusaayi bw'atyo n'afa ewammwe yeebwa atafa kiri ekintu nga muganda wange kyeyafa afa kino kyakugwamu musaayi bw'atyo kakati gwe wali ogezesaako okubuuza oba bajjajja baani bantino waayi kiki gwe bino ebikuluma wali ogezezaako bigamba abakulu mu famire oba mu kika kyammwe kubuye mukuluma lw'oyogerako bagamba weeyogeza nebyoyogera tobimanyi nayogerako ayo mabega bagambo banguddemu akalogojjo era tebanfaako kakati ate maama wo maama wange gyali ejjinja naye maama wange naye
ndi mwana wa nzala naye oluusi amanyi okukola ebikolwa nga naye mukulu w'omala omuntu yanogaa naye kituufu mu kazi gw'ogwozaala oyo omwana ate bw'amala n'adda mu nteebo nga bikolwa ki maama wange asobola kati nga kwolwo we baali ku dduwa kwe lwe nkugambye yayimirira mu bantu n'agamba oyo omwana mulogo nange yantoga oyo omwana mulogo n'agamba omwana oyo alina omutima omubi n'ayogera ebintu n'ayogera ebigambo bingi ne bwe nafuna olubuto lw'omwana wange saawa eno gwali naye ate ng'amwagala nnyo muzukulu we y'ono gw'ompadde mu bifaananyi iye olina omwana omweronina oyo omwana omu yakaweza emyaka gumu n'emyezi kati ena nga walwawo okuzaala olina emyaka emeka nina emyaka kati 3 era ye first born wo iye ye first born yayimiriranga mbantu n'abagamba nsaba akana oba bafiira mu ddwaliro bafe nga azaala oba akazaale nga kaliko obulemu kati nga bw'amala n'adda mu nteeko n'akuweereza eddagala liiryo n'abakunywa kati simanyi oba kintu kikwata bukwasi bantu ne bankyabwe batyo simanyi muye wali okeddeko ku makya n'omunyonnyola n'omugamba what is ekiriwo by'oyitamu kati byonna nabimugamba ne mugamba maama kuba omusawo gwe nasembayo genako yaŋŋamba mbu maama wange gye yangaba si kyekika kyange ne mutuuza ne mugamba maama embeera gye mpitamu baŋŋamba gye wangaba si gy'onzaala era mukazi wattu yakaaba amaziga nanyinyonnyola bulungi naŋŋamba kati nange mukulu w'omala simanyi kituufu kuba ne baganda be bagamba gye yangaba si gyanzaala kati simanyi kituufu bwa wengwa kaakati ate bali ate gundi ate muganda oli lwaki obulwadde nekitegeeza ne muganda wo naye gye baali bamuzaala mwembi bikozi ongambye obulwadde ebyo mbunze abamu bagamba mbunze yagenda okufumbirwa taata ono gwe yampa kati mukulu Kiyaga nga ng'olwedda ali lubuto olwange kati nanzaala kati oyo taata nga amanyi ndi mwana we naye oli ye mwana we yali mwana we ddala omugenzi yali mwana we oyo taata Kiyaga Robert anti nange kyeŋŋamba singa kyabadde kyali kika then obulwadde bwandibadde buluma gwe bwandibadde tebutandikira ku muganda w'oli eyafa oba ontegeera lwaki kati bwe kiba nga kika lwaki ate bwaluma n'oli ow'ekika ate lwaki gwe bwatandikirako maama oyeeta oba ayinako ebintu bye yali akozeeko ebyakalogo kale nsi lwaki ebintu biri kufamire kummwe babiri abaana ba maama oli maama omuto taata ayinayo abaana abalala taata ayinayo abaana abalala mu maama naye era maama alina abaana abalala naye era alinayo abaana bo bali bulungi bo bali bulungi tebalina buzibu abamaama eno gye yafumbirwa bali bulungi waliwo omukulu gwe yasooka ozaala ne gwe yazzaako then alyoka azaala enze n'omugenzi kati waliwo neyasembayo awo ngaano oli ewa kitange naye bo bali bulungi kuba kati twasigala abaana bana mu bataata bana buli abaana bana mu bataata bana iye maama nga yayagala abasajja aya kati maama nga yayagala abasajja ba kakati ate eri mu bataata nti zetunula mu lwaki mmwe ababiri bulwadde buno bwatambulira mu mmwe mbugwe ne muganda wo ne yafa kati mu bataata nabo balina enkayana zaabwe bagamba waliwo muganda wa jjajja abatta naye bakompulayininga naye ate bagaggawala buli lukya kati simanyi kaakati gwe wali wetambuliddeko ku lwaki bwe wetambula omusajja bwe yakukwatako ekintu ate lwaki obulwadde bwasigala ongambye omusajja mwagenda omusajja ojinya n'akukwatako ekintu yanzijjako liri jjiini eryobulwadde liri ejjiini eryali lintuga lyeyanzijjako lyokka kati saawa zino waliwo omulala
wali omulale yangamba mbuno kino ekintomera nange nasanga lumbe mukubo nendutomera telwali lwange nyiniro yali afudde nga lunoonya gwakwata ne lunkwata. Nze kyembuuza ebyo byonna byonna babikugamba si obulwadde buno tebwasookera ku ggwe, bwasookera ku muganda we, si bwe kiri? Yes, kati ate kiba kitya mbu watomera butomere nga mukubo? Kyengezaako kugamba ebyo byonna kyekitegeeza byeba bakugamba biba bifu, lwaki liba bwava ku oli ne bukwata ku bwako ne bukwata ggwe? Anti kyova essaawa eno mbadde gwe wekka gwenjuliridde kubeera bulijjo nkugezaako emirundi n'emirundi mpaka leero lwengambye kamuweereza emessage ku WhatsApp. Ongezesaako wa? Bulijjo ongerezaako wa? Nabeeranga ebyana nga sinafuna ssimu nnene nga ngezaako nnyo okuba naye ng'essimu yo teyitamu. Eyitamu naye ebeera busy. Katika naye nga nzija nkugoberera buli kwosuulayo ku YouTube nga nkalaba. Kati Jordan eyo gy'oli ne mukwano gwange. Mukwano gwe akoze ki? Twasooka ne tukugezaako esauti naye nga nze sirina simu naye nga mukwano gwange yakuweereza meseji lwakuba ndowoozanga n'ebyagamba tebikwataga kuba ye yayagala kulaba oba omuddamu. Anti kati nze ky'ova olaba abantu mbavuma, oli ajja mu inbox nga ayagala kugezesa ola alabe oba essimu y'okweri oba omuddamu oba ki? Wabadde obuuza Jordan ki? Kati Jordan eyo gy'oli olina buzibu ki? Obuzibu bwe nina bwebwo nina ndoota amalaalo n'endoota emisota ndoota bangoba bansuula mu lunnya ekintu ne kijja ne kikuwamula ne kibanga ekikukutte nga siina buzibu n'abakama bange bo banjagala naye ebyo byendoota ebyo. Kati ekitegeeza ekizibu ky'olina just birooto, tolina bizibu birala? Anti n'ebyo ebizibu ebintuukako bantu bakuwaayiriza. Nze mukuluma luno ali mukazi wa mikisa naye sikyalina mikisa. Nkugambye nze nakola ssente naye ssaalaba gye zaalaga. Kati toyina mikisa bakama bati bakusasula? Bo bano bansasula naye nadda Uganda nga nkola business naye ng'olaba totegeera na gye zigenza oba obuzeemu kyoba tomanya. Kati naawe ekintu ky'okukuba no ongambye muganda okyamukubanga n'abimba ejjovu nabanga agudde ensimbu? Nze kyankubanga londi paka ebakinkwatako. Kati omuntu omweru era naye tokyamulaba? Sikyamulaba wabula waliwo n'ekirala kye ndaba omuntu kale kijjanga kintu nga kiddugavu tekirabika mu maaso ne kinkanga era bwe mba neebase sisimuka omulundi gumu. Kijjanga ekiddugavu ne kikanga nga kintu kiddugavu? Kati omusajja mwafuna buzibu ki? Omusajja lwaki yakulese? Omusajja mwa wali ofumbiddwa ngo mazeyo bbanga ki? Nga mpezezaayo omwaka. Mwaka gumu gwokka? Mwaka gumu n'emyezi nge mukaaga. Gyokka gyewafumbirwa nga mukyali ne muhane muunu? Naye munnaye n'atandika bangambye ebigambo ne twawukanira awo. Ye musajja yekka gwe wasooka okufumbirwa mu kweje emyaka asatu gwe musajja gwe wasooka okufumbirwa? Iye naye nalinako be nayagalanga naye oyo gwe nasooka okufumbirwa. Bwe wayagala kiki ekyabeerawo? Jasi ebyo byalinga byakiwala nga nze akyawa. Kati oyagala nkuyambe ntya mukwano? Exactly. Kulumaluza njagala ontunulemu olabe ekiri mu bulamu bwange onnyambe kyonna ekindiko okinzigeko
mfuna obulamu bwange obulungi. Sente zo n'ongamba mukulu w'omalu njazisasula taata. Ati kati ekikuliko nga ki? Ekyo ekintambulirako obufumbo kuggwawo bwe butyo kuba omuntu gwe mubadde mweyagala n'akeera ku makya n'agamba a sikyalina nkolagana naawe. Wavumye maama wange bangambye ebigambo bwe biti. Ebyo byokka. Ne mukuluma n'ekyokujja eno ebweru kuba kampuni gye nakoleramu etambuza abantu mu wiiki 3. Naye ebyange byasooka ne bisiitaana. Nga nsiba mu maziga nsula mu maziga. Nze ndaba nga bweraliikira obweraliikizi naye toyina bizibu. Nina ebizibu mukulu w'omalu. Ddala ddala bwemba siyina bizibu mukulu w'omalu omuntu n'akukyawa bw'atyo. Nakyawa n'omwana wo taata w'omwana wange. Ne bansiba kaga agagamba omuntu n'akwogera ku oli mulogo naye nga tomuloganga nako. Okay. Nze naweereza taata wange message ku WhatsApp ne mugamba ngenda naye kindaga buli wenkebera kundi abaako last scene todde saaka bwe ziti naye nga emesege yange tagi openinganga. Yakena mukulu w'omalu bannange mbandi bulungi ddala ddala. Nkayinde nyamba taata. Kale tugenda kulaba. Kale. Byebyo byokka byolina. Ate omwana ye omwana ali bulungi. Omwana kyekyo taata yamututteko ewaabwe yakomyewo. Maama yangambye yali yeebasa ekiro omwana n'asisimuka omulundi gumu n'atandika okukaaba. N'akaana kanjagala okandabireko kantereze kuba mukulu w'omalu nkubuulire naawe kimanyi ekirumya ma ekirumya omwana kirumya maama. Yewe buzibu obwo taata wennina. Kale genda kulaba ekyokukola owulidde. Kale sebo neyanzizza nnyo sebo. Ebyo nno bizibu bya bulijjo because nze mbiwulidde nnyo tebikyashookinga tebikyakola ki naye mbireeta wano mumanye nti nno gwe nayo atudde eyo bw'oba nga olina ebizibu ebiti toli weka. Ate gwe bw'oba otudde eyo nga gwe just olina obuzibu tono manya nno waliwo ate alina ebizibu ebinene ebisingako n'ebibyo. Naye unfortunately abantu abandi babayambye oba basaba abandi babayambye ate bo bali ku TikTok. I love you so much. Forgot to my country. I'll start from there. Until next time. Bye bye.